wherever you go. Kwaniriza olunaku olwaleero ku TV Africa olinange Zulu na West Eranga tusinzidde mu kizungu machinje okubantu kutuusaako programu yaffe ey'olunaku olwaleero era nga lunaku lwakubiri olimu program Perception era nga nsima okubanga eyo yonna gy'otudde gy'osinzidde okubanga otumbudde TV Africa okubaako ebyensuso n'ebyenjawulo byoyiga eyo yonna gy'osinzidde nkwaniriza era nate nti emabega awo tubadde tulina program ze tubadde tukwasaganya olwaleero nja kutirutingako ko emabbali ngendeko ku mulamwa ogumu gwe tulina okwogerako oba ogwetaagisa ddala okuba nga tusimbayo essira olw'okuba nti kikulu nnyo okubanga tutegeera ensonga bwe ziti naddala ngaffe nti bwe tutuukira okuba nga tumanya ani mulabe waffe ani mukwano gwaffe omanyi ebiseera ebisinga bagamba oyagala kubeera free ate oyagala kubeera waabwe tosobola kubeera free at the same time ngwa obelonginga to the enslavers nga still subscribing kumbera yabo because there is something called the dominance ne control ebintu bino it's like these things the unjust seek most of all abantu abatayina bwenkanya the unjust they always seek for dominance and control. So, and it becomes their duty of the just to defy dominance and to challenge control. So, those mwaba ulidanti, you are fed up of what we call the separation of okunyigirisi gw'okumu. Ebisere bisinga guba mulimo gwe sechinomu okuvayo kuwakanya dominance yabali. Oba okwemalirira kwabali oveyo oberenga uteeka mu kubuuza n'okubanga uteeka wake gugungu akatakkiriziganya kukwata webati mu programu eno tusomera mu systems eza mind control newalala waliwo programu ezigenda mu maaso zenja okwetaaga okunnyonnyolako era nga this time tubaddenga nnyo Africa this Africa wano twakikolanga bwe tuti ne tusoma ancient technologies ezaffe now waliwo embeera eriwo bwe wetegereza kuba nagamba mu perception tusoma ebintu bino byonna ebyenjawulo egenda mu maaso naye nga etambulirako ekintu ekya propaganda iranga etambulirako embeera evayo neza empingo kubwongo bw'abantu abamu tuna zituyita preemptive threats entiise ziri awo nga zigenda kukanga nnyo naye nga they have not advanced okutuuka awo wadde baba ne program oba system ezagala otuuka awo. At the end of that day, wabawo loopholes. Tujja kuyita mu kiwandiiko ekiwanvu ennyo. Nga nagambe ensoma gye tugenda ng'otandika. Nti njanga kufunanga ebiwandiiko bino. Tusomengayo nga na tusomayo wamu. Nsomayo naawe. Nga bw'olaba
deni tufune ku illustration zezimu ze tujjo kulaba ku programu zino ezijja okuba ezitabu. So njagala nkwate ku part eyo omulala jabadde tanakwata ku iwalala TV Africa yukaye jikuteko okusinga. So njagala akatundu wako mugwe akabadde tekana vumbulwa this time mberenga nkakwatako. So olekerao okwega okugano kwekiririzamu then otegere nti there is an enemy at hand. Era katugende, let's devise the systems and then we see how we are going to overcome. It's no more time yokuimba we shall overcome. Now we have to devise systems. Oba, we have to put in place agenda and stratagem ngaziri fruitful nga they are going to really try to help us come out of their mess. Jibaga to take out their control. But in this control, we can umbade njagala nyo kugenda mche Twitter astrophysics. Nyambuke, mubi ntwebi kwa saganya mubi yo mubu ingula. But katutandike simply one. Emabega omwa kuguwe denga kugwa, nalinso mesa che Twitter future wars. Nensomesa ebintu nga smart dust, netuogera kubintu nga combos, netulaba zibaita unmanned aerial vehicles, netuvayo netulaba cloud seeding, netulaba chemtrails, netulaba twali mwandiko ekitibwa the NASA World Document, bobo jukira, NASA World Document, the future of 2025 plan, engeri yokoze sa ensigo, how to use bacteria, how to use vaccines, nga reason ya population control, and then dominance, ya a certain filthy group of people, if I can term it like that. So, netuberanga tuagezako okubinyo nyoka, ila atari programu ezo, tuwali tujironchi nzenga seri, nakola ko episodes zali tan, ku future wars, netujimiliza, tutuka netugenda mu topic endalate yali at hand. Kati tufudekeri mu occult science tuze tu expose nze abamu wao. Now it's time those that tubenga bari visiting eri ku future wars, but chitugenda okukola tugenda kuita ko mu kiwandiko ekimu ekyenjawulo era nga tujja kuba tukyewunya. Ezimuku, we call them directives. Mwaba ebiwandiko ebivayo ne bibanga biragira nga bina kye tuyita order abamuze mugamba eziva mu above. Nga tugenda maaso nga sinatuka mu kiwandiko kino. Tulaba egwanga nga United States of America liye waddeyo okubanga lifiirawo ddala nti at least gwe tutukira 2022 bamaze okudominatinga ensi. So fa nagamba emabegako twasoma kube bayitaba Neocon, twasoma eyitibwa the Neocon Manifesto, netusoma kweyitibwa PINAC, Program of the New American Century. PINAC, Program of the New American Century, netujijjayo ebintu byayo byonna ebisinga nga bwe twabisoma abaliko ku terefayini kuno ataliko jja kunoonya entambi ezo. President wa America yatadde ekiwandiiko ekiyitibwa Space Directive 4, kiragira kya okulagirira kw'omulundi ogwokuna okubanga bagenda mu kyandiise mu kudominatinga space. Era mu nsonga eyo ekiwandiko kyateekeddwako emikono mu nsonga ez'enjawulo era ne kiba nga kyalagiziddwa kibeere nga kitwala
mumaso program ya gwanga ya United States of America. Munsonge yu wetutu nulida tuchiwandike yu tuja chifu na mase yu. Before tuja kuba ntucheke nenya. Na bichi bibe taga. Era ngabaina okuzimba zibaita laser armed fighter jets. Nyonyi nkubi nwanyi. Nga zisobolo koze sa laser beam. Zikoze sa laser beam. Nga wola bebaina zitoma hoko. Ntizibako zetuita infrared. But yezo na gamba don't worry about them. Tezicha ina makuru. Zibasingo kuwechi tibe wabu na tezicha ina. We saw what happened in Syria. Webazi kasuka. Wakasuka tano musa tu biri zezali on target. Nezikuwe chisawe nkade. Ndalaba Russia nivazi jaminga. Nezidayo ngatiba libi vaino zekubira. So now. Nga wanubagala okuteka uche Twitter precursors is a space weapons. Nga echigende lirwa chaku situ laba kwate nuclear warheads. Baziteke mugwengura. Zibere part of the orbit. Mubanga eyo waguru. Nuclear warheads. Olaba. Ebyo kulwani sebyo zisabyalo. Biba zimbe ebyo. Nagamba baina edda babizimbira nga muziyitibwa silos muba silo wansi mutaka ne kati bagena okwesanga nga singa oba omuntu akola ensonga eyitibwa ya espionage najja nabbe ebyamabyeggwanga eryo for example nga Edward Snowden n'abiguze eri ewalala nga amanyi coordinates ewali miso za mu ground mu silo mu ogwa muguba guweddemu akazanyo kawa kaweddemu kati singa enespaya manyanti mu kitundu gwe kitiba inayo mu kitundu gwe kitiba inayo basobola ozikubanga gotona zero nchinga ne bayiyayo ebimotoka ebiyitibwa MIRV multiple targetable independent reentry vehicles gabaga motoka gawanvu MIRV multiple targetable independent entry vehicles. Nti chegakola, wechiba chitambule chechi motoka, satellite webelo kinzenga esomye grid over coordinates, ewali radiation, wesomye nti warhead weziri wano. Emoto kebera etambula. Nani stop. Muno nava, muno na ingira. Tebera mchifo chimu kubali kuba wache tuita perfect codes. Nti webasobolo zisanga. So chitegeza, we kastaba malo zigira nebazi mountinga ko we batikobe motoka we babazikoze bubiri 10 kuva biri 10 motoka yote yimirira enebe tambula onanga bayingiramo banonga bafuluma zibera zitambula can you imagine sente mekaus ngagaba mafuta enewe chovola babagabba bayingira mawanga manji ne bagabba naye kati technology bagenda ba mu advance nganti okoze sa nuclear energy. Mumwaka kwa lukumi mulu wenda chenda mumu samvu. Sina genda mchiwandiko tugenda chidaba. Badamu neba re-establishing ajibaita US Space Command. Yalangirira okubanga ereta chetugenda okusomolwa lero chibaita full spectrum dominance. That is the topic of the day, full spectrum dominance. Tugenda chidaba. Ngabaina chibaita vision for 2020. Mu vision ya 2020 yavayo netegeza anti full spectrum dominance yetagisa okubanga bateka mu nkola kitegeza ki nti baba bayina means eza military control kutaka kunyanja mubanga wanu mubanga neri mu space waguru jebaita the fourth dimension jebaita the so called fourth dimension ya warfare. Waguru eri satellites jezibera ne walala ngechigendererwa ntibagala ku protecting interests is American investments ewam no protecting means ezoku guarantinga chetuita operation freedom bo ngabe basalawo in this full spectrum dominance era nga interests zabo ne investments ntizitegeza corporate profits amagoba getagisi gukubanga bafunamu tulaba munsonga eyo
nga ovude kunkole eyo kino chinyo nyola emisera emabega nti amajega Amerika genye gira mukuba nga gava mukukuma etaka obanga gakuma etaka lya abasenze njukira ku show em nalisi nazali wanaenda ba recording zayo mu 1985 gwali mwezi gwa kuna mkulembeze wa Nation of Islam Louis Farrakhan bali mkudebating ku nsonga ezo tiaita hit consequence man nava kawo ku nsonga zayogera kati omukazi omu omuzungu navayo na agamba nti we muba mulabye nga government ya America eba suppressing zenyo lwaki mutwesi bako muddeyo mu Africa ewa mweje mwava Louis Farrakhan naddamu na mugamba no mutima gwange gwenyini nga sichogera mu bulumi we kuba kuddayo fena je twava mwe mumanyi engeri je mwajja wano you came and you murdered you paraded bakola plunder and committed genocide carnage and massacres ku large numbers is abantu abali ba Native Americans nabagamba so if it's going back fete twajjako mu America by mukwagala kwaffe you just forced us you stole us from our homeland ne mutulete eno but still we were there before you kuba the blacks were there the Olmec people the Olmecs we have the Pocomesu we have the Aztecs the we were there people of color ngabano tebanajja so we see who the real criminal was because they were not there but they just came but the black people were there osomo butabo bumungaka omukubasomesa akayitibwa they came before Columbus boja kuba ovayo notegera kunsonga ezo ezenjawulo mukuru yakawandika va muguyana tegera kunsonga ezo ku research omunji ukamala so munsonga zaabwe the United States Army eina record eyo kubanga it is a country with its army born out of genocide. So whenever projects was it zibanga zija nezibera endorsed by the president ne walala you don't to we wunya kubanga mu report ya we have vision for 2020 ha wano tuna vision 2040 we stating it ya report ya National Defense University acknowledging anti no mchasa che 19 amajega waganavi gali gamazo evolving of protecting grand strategy yali formulating dua egwangira United States of America munyongereza ganya kuno nti baina no protecting our citizens babatuze ewamu ne constitution yabwe nagamba byo nabye bogerako they are not working anymore for them ogenda ku post yange ku page yange abaterobera ku page ya grand abut nduza musanga ku ebintu ebyenjawulo ne wankuba demu gamba nti emphrasing oluse bakalubirira okusoma naye that's the way which you know kuba in a professional manner so kunsonga eyo baina enono evuga okusingira ddala we call it overriding principle esigala nti ya kukuuma matwale na kukuuma kubeerawo kwabo kw'ebyenfuna ne balaga nti wetuyingirira mu kyasa kya 20 Air Force yali emaze establishing wabula bakiteekawo mu bigambo nga tebanakiteeka mu nkola kye bayita Air Force Study Strategy Guide mu Air Force Study Strategy Guide ya kukuuma ebintu ebyenkizo ennyo eribo omuli ebyobusuubuzi kamas okusetwalinga energy supply ewamu ne freedom oba kuba n'eddembe ly'ebikolwa nga teryakuba gwangeryo ku mukono mu kyasa 2000 lwaki kitibwa the 21st century kitulimu empaji zino eza power bazongerako ne kye bayita cyber command mwe bakolera okubba ebyamanga bayita ku internet era n'okujja mu kuyingira mu kye tuyita space force ejeri omugwengula wano walaba omukyale yakwatibwa mu Canada
nga Amerika bamulemedde bakola owa company ya Huawei nga bateka ke misango sango nenga ensonga ku event bali aba Huawei bagala kukola simu ko upgrading agenda ku 5G bana abazungu bachali ku 4G kati bagama mukola 5G mwagala kutu spying ako mwagala kubachimu so they want to sabotage nenga sincerely babayo ne bad meeting anti amawanga manji gabalese mu technology kati amawanga manji we gabaleka mu technology they always resort to their theme nagamba for example mu byafayo ebibaddewo botunulira budget ya maje gabwe tebanga konga webadde mukasera kano president Trump yamaze okukiriza duli babadde nga bateka mu billion zirukaga mu meka kati bagala genda mu trillion za 2 mu 22 trillions nenga niwe baziteka mu za 22 trillions nagamba department jibasingote kamu sente wadowulira anti bazitadde mu defense baina department ya propaganda ne bafulumya such documents ne zitisa mawanga gonago na malala nenga amazima yandi badenga scientific evidence oba technological evidence ngate bamulina already nagamba China ligwanga lyokka erina technology akuba satellite lyokka ne bana even the Russians have not yet developed it kubanga you see the Russians in these people bebaza sokoteka satellite mu bank Sputnik one before these ones as of vessels ne tuzira abantu bagenda letters Apollo nga Sputnik 1 Sputnik 2 zage na damu banga so what they have to do kwekuta ekiwandiko ekitiisa ekiragira ddala nti airspace bajimalidde ddala bajitutte kati mwe abayina zunguzungu disease ne muvayo ne mugamba mama abasajja bagenda ddawala but it is all propaganda nga bakozesa amaje ame navy ne air force ezo ze bayita the three dimensions of power the army wansi kumazi kumaa kutaka then ni tuba ne navy kumazi na navy seals ne air force ezo ze dimensions zesatu nga kitegeza nti already America ibadenga a closing okuachivinga chibaita full spectrum dominance wabula mchiwandike cha Brown University Cost of War Project chiraga involvement ya majega America mu mawanga chinana 8 countries nga 40% kwago oba bitundu ana ku 10 ku bya mawanga agali mu nsi eranga muno mwe muli ze baita counter terrorism training operations ziri nkaga mutano ne baba ne military bases ana muwadde kubadabala bagamba enamba esukkako mbo isobolo genda mu lunana nayo bulala bubanga bu outposts what it is a base teba an actual base batekako ziri enyonyi those evil ones ze baita osprey kubako za apache tactical team zibako nga bako asaganya buli kimu nga balina ne ladder ezabo now that is a full base kitegeera buno bulala bufu buzibu na gamba manyao waliwe wali safe house yao around much ndio wana bajimanyi so mumitendera jino operation yabo tena tuka na kumasekati kujuza wabula mapo vayonera ga this is a American and NATO tezikirize ezo zote zibala training programs in operations in Estonia, Latvia, Poland, wamune Ukraine je supporting the Nazi government. Okay? Wabula nga bali mu expanding ache baita space programs zabo ba operations zabo genda mu fourth dimension ya warfare. Okuduka muka tuluite olwogano olwokutuka ku aina FSD oba full spectrum dominance kweyongedde space we tugera space pogereri waguru ngosuse ne kumwezi ateyo no waliye biliyo byenjo bagambako era njagalo berenga koli ngowuliriza ate go and do your homework buliche tugerako kola homework awo we verifying ile tosoka kukiririza nagamba kola homework awo wandika notes entini
ugende obere nga wekanya. So emabega ko space ebadde militarized nti amawanga gano gabadde gakozesa satellite guided missiles n'ennyonyi ziri guided ne satellite nga kitegeeza the satellite mu space zizi guidinga. Yes, it was a militarized program to run these missiles. Nekat doctrine empya is seeking kuteka weapons mu space wasobole okuba nga bajjawo ekyo ekiba wadamu kye tuyita high altitude military aircrafts. Waliwo ennyonyi ezigenda mu buwanvu ennyo eri waggulu okusukka nga ladda tezisobola ziraba ze bayita high altitude military aircrafts ewamu ne space okubanga ate naye bali waggulu satellite era zibaba waggulu. So now kye bagezaako kukola ki okusikinga kyanaku mbinyo nti muzukulu wa mazigetali ebintu bino byonna twandibadde nga mbikona konga tubiraba naye tujja genderawo mpola bwetu tubi tunaba tufunye maaso bye tujja okukola. So naye olwaleero space power eyagala kubanga instructure eya satellite bagisinzeeko nga kikkiriza kye tuyita modern world of internet batekemu kye bayita e-commerce, GPS, telecommunication, surveillance ne war fighting baberenga babi dominating. Wabula mu myaka gya 1905 divided nations so called United Nations ya introducing endagane zenjawulo okulemesa to prohibit the militarization and weaponization of space nga endagano esingo kubange manyikidwa je bayita the Outer Space Treaty eyo 1967 UN yaleta wenda gano egano omuntu yena okuteka space oba okuteka ebyokulwanisa ne warheads mu bwengula ne bagita OST Outer Space Treaty eya 1967 kati njagala mpulire UN wache deciding yenu ewalala nga te deciding nishitekele. So already tubalabye mu kangaroo court yabwe ngeri how they behave against abantu bakala. Now tulaba wano ewalala Geneva Conventions nga zina gambe zitakiriza toche zitakola chi go to gatimu gwantina mu bola be what is happening webalisa abantu embwe bisiyaga nebamanya nti ono taliambizi nebagimulisa nga yukaje baserving extreme torture bakola water bedding bakola kye tuyita rectal feeding nebakwata emmere ensiringanyi nebabikubanga babiyise emabega in your behind that is rectal feeding from the rectum nga tebayise eno but Geneva Conventions tezibakwatako naye wano abantu bagiramu katini ha nebabaindikitingirawo torture that is a torture state anya singabo to be a torture state. Anyway they begin to bad mouth other countries lwakubabe baba bakonyeko be baba sponsoring abaje bakozinge havoc nakavuyo mawanga go to destabilize them. UN erete base zayo itandiko kulisa abantu bafensi geze mfuze ndwadde itandiko to test its horrible medicines ku bantu bafe because by no ligwe basa gwe basa sente the white entities bwajeno nakwatibwa ko katine bagamba kise torture country the UN is intervening take a base balisa abantu bafe gasia na yebe wabo. You don't see anything like that. So, tuddeyo ku ndagaano eno enowe. Erisi wandese. Treaty eno, oba endagaano zirina ekigendererwa okupreservinga space nga kye bayita it's as a commons for all humanity buli muntu nga yeyagalira mu space. Naye, okuzimbawo okwa space force, America byeyagala, oba oviolating endagaano eno. Era teba baluwa nunje renda gane zozo na obozi violatinze. Mumiake jisewo, government se ziba deweza Amerika ze nsikirano. Ziba denga, zigana treaties. Ezimu, nadalanga bageza akera kuexpandinga. Ngeirane space for peace agreements ezimu. Balinga bageza ako okorachi okuzigana. Tulaba mu mwaka gwa 12 mwebiri. Gwanga lya America lyava eziyitibwa anti-ballistic missile treaty
ezawa andikiwa mulukumi mulu wendan samvu mwebili okuzimba zi intercontinental ballistic missiles eje mizinga jivaita mubuna semazinga na gamba kutambulira mu phase 3 basis phase soka boost phase then flight phase netuba neri entry phase muziba jingira munda muzisulira zitwita aluminium cuffs ziziba zikute warheads so endaganeyo yali egano gazi ya chetwita long range missile system munkumi biri mu munana China ne Russia ne basabu meeting eri conference ya UN okudisarminga ebyokulwanisa bino webiti gye bayita the proposed treaty on the prevention of placement of weapons in outer space the threat or use of force against outer space objects ndagaano yali etegeeza ki endagaano ewadda okuteeka ebyokulwanisa mu bwengula ewamu nentisa tisa oba okozesa eriyani okuba ebintu ebiri mu outer space ebitali muffe wano ngabo ulira amanyinjago gebali ngabagala explodinga agali mu ebyobugagga gamitowaz oba gamirrorites agali mu asteroid belt nagamba asteroid belt wawe sangibwa ngovudde kuzino ze Twitter the inner planets ezisoka okuli Mercury, Venus, Earth ne Mars zibaita inner planets kat from Mars okusala ogenda ku Jupiter wali agama inja jibaita the asteroid belt kat ova ku Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune pako genderi ku Pluto no sala no gena mwitu the Kuiper's belt na ye mukweke nenya nti agamu galimu yandibadde uranium 1-2-3 bagala mu extracting nga ina concentration ya manyi they are using force amalala baga kuba ne bagabizeyo nga bagasubiramu ebyobugagga bigalimu because the white man has been a thief always with he's addicted to games amainja gebei wabula kino kyandibadde nga chi preserving a space nga as a common principle wabula America yavayo ne chigana ne gamba ina okubanga sigalayo mu bwengula okubanga esobola okuteekayo okulwanisa abalabe bayo kitegeza ebekoze Moham ne nkugambye ebiseera bisinga endagaano zine zivamu nga tena na kezimbyewo kalia wabula nkugambye balungi nnyo mu propaganda ngojukire baba kuba mu ntalo za Vietnam bubinyo ne ba operation bajitanga operation quick speak ne bakera nga bawuganya sound yomufu nga basula ne reflex obupapula bukirwo kitwala omunaku okukyankalanya abasirikale babakubira music yomufu nga iragwe bakuba mu Guantanamo Bay ebamukola top tumulaba ne mu background mukomerere ya background in Afghanistan we've seen them in Abu Ghraib in Iraq committing all these atrocities against humanity na ye in fact in the same program ne bakwata agent orange ne bajja ne bafuira emiti jonna kubanga abasajja bali a Vietnam bali bagezi nnyo nga basima andaki ate nga batini nga ate ensi yabwe ya bibira jukire yogenda kusanga yensiri the deadliest animal on the planet zigenda kuleta chetuita dengue fever oba omusujja abakulu nga bekweka mu ttale tebalabika ate guyina ina drainage pattern emigga mingi sajja babiranga nga abafishinga bano ne bajja n'amaalo ne bakuba kati what they did ne baleta agent orange ne bafuyira ebibira byonna byonna ebya Vietnam ebikola ne bigwa wansi ebikola ebigwa wansi nti basobola okulaba these Vietnamese na bali wansi batambula bebamala n'okwekubira emmeri yaabwe mu incident ya Gulf of Tonkin and then what happened ne kitabakomera awo ne bakwata amaziga abwe ne bagateekamu enziku abasajja aba Vietnam ne bagana aba n'abakazi aba Vietnam ne bagana aba kati n'olyoko owulira enziku weba balagala olwedde ekyo bali bamaze do kitestinga kubaddugavu mu gye bayita the Tuskegee Syphilis experiment ku bantu abaddugavu bebateeka mu Tuskegee ne baba
kuba si freeze olumala ne baggalawo nga teri afuluma teri ayingira then they were studying yeyise etya mu bantu abalina kala so they had already tested it in Tuskegee bajireta mu Vietnam ne ba introducing amomazi and they made these people sick but still they lost the battle bakubibwanga tewaliwe bali bagenze bokukane bawangula Kugambi batambulira nnyo ku propaganda kati yao ne balyoka bayita mu Hollywood ne lyoke baterezo filimu zaba Arnold Schwarzenegger ba Sylvester Stallone ba Chuck Norris ngomu yekalumba na kuba Barack Simeka mwenane mufuna that seed of evil of seeing America as the father of the war they are the losers of the wars but still bakugira just see what happened Mbage na Iraq and Afghanistan. Economy ya wenegwa. Ngaba, they were using, in fact, watunulida sentence wako zisa mrutalo wa Iraq. Ni Afghan mo. Ntisinga, wotandika oko zisa. Ngabulibuna kuko zisa akakade kamu, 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 kamu. Ogendo kwesa nganga omwaka munange sentence ogenda oko zisa. Sente, obanga oko zisa akakade kamu, kamu. Kubanga the actual cost yao ya twali la dala trillions nya n'obuwumbi lusanvu nkaga 4,760 billions that is 4.76 trillions nga kitegeeza singa buli omuntu akozesa million emu buli saawa obulira ng'okozesa million emu buli saawa Ngokoze sa esawa aviri munya ezolunaku those are 24 millions olunaku nga buli sawa lya million yemu omala emyaka bina 10 na gumu 411 years ku nsi kuno nga buli lunaku buli sawa lya kakadeka zisente zebate kamrutalo olwali mu Afghanistan ne Iraq zebata demu kuva biri gumu kitegeza buli muntu nga okoze sa kakadeka mu Ngabazi kuwa debulisawa, omale miaka bina kumi na gumu, nga sentezo tozi maranga, unenga bulisawa uliaka kadeka dola. Ekonome ya wenegua. Wansi, tanke zaso kaza agenda ludawa, we know zaso kagena mu Texas. Anyway, so, wetuwe ongera yo ogena maso, nga tuwe kenenya kunsongenu. Nti, peace! Siche chigendere wachi abu. Goro ya waya full spectrum dominance. So wa rejecting a offer ya China ne Russia. China ne Russia ne wa introducing a treaty again mkumi biri kumi nena. Amerika ne damu ila nejigana. We gamba yo eyagalira dalo kubanga mbu inguleteka yo nuclear warheads. Era omwaka gununga guta andika. Amerika ya vamu ndagane itiwa INF. E itiwa Intermediate Range Nuclear Force. Forces treaty endagaane yo chichi chetegeza eyitibwa eya intermediate range nuclear forces treaty endagaane yo Reagan ye yali mu kujisaininga Ronald Reagan naye nga endagaano yali ewada omuntu okubanga azimba missiles ezili ezikuba mu middle range ezitali longo range ezikuba mu middle range nti lwaki endagaano eyo yali bajijiyo nga tebakkiriziganya Soviet Union America bachi kukola endagaano kuba short range missiles ezo nti ziba za tabu nikati singa bakasuka ziri ze tuita longo range intercontinental ballistic missile nti wozi kasuka katugambe ziba mu Newfoundland Oba bazika susi, kale ziva mu area 51, oba area 52, mu Nevada, mu dungu lya America, that horrible site. Ntubaba bazika suka, zije, ogenda okuba, katugamenga mu Volgograd. Obanga zigenda kuba anga, for example, zigenda Beijing, oba zigenda Nanking. Nti, chiba chigenda jitu walira flight path yayo, dachika, abiri mutano, abiri musatu kwa abiri mutano, okutuka. Nti, Egwanga le bagenda okuba we liziraba nga zijja ewaabwe. Eze dakiika 25 kibawa nabo window okusitula ne babanga nabo bakola retaliation. Yes, zigenda kujja zitukube inzo obutasigalawo naye naffe tuba tugenda kukola ki kukasuka. Nitegeza kiwada ntyo liwa akasuka bbiri
Mumuja gambanti tugenda kufa ya kasusedda. Fika tukasuke. Ngabisatu. Omurundi gumu. Kane chiberanga chiti isi omulala okasuka. Kubange za rongo range. Ziwa window. Ono jagenda zimwe dirisa. Okuzira banti zija. Taina ngeri jasobola zi preventinga ya mangu. Wawula aina korachi. Kuba the best way kuzikubanga za kafuru masiro mugwange lyo lyenyinyi elizukubye obanga za kavaku multiple targetable immediate reentry vehicle oba independent reentry vehicle tuzikubane zisigala mu nsi yabwe benyinyi radiation inattaba nenga kiba kizibu zira aba because otaniko zira abanga zitandisukola kituita coaxing Noberango zigenze flight path boost phase ba very fast itwala nagamba itwala masikati geda chika 3 neda chika 5 okamala nenga buli second ebe yambuka kilometers zigendera dalam kilometers nkaga so you can know how fast webe sobolo okubira you can't trace it pakange tu seri naye kati zino zebayita intermediate chitegereza bwenzi kuba mbani no kubanga nkuli kumpi nino kuba ne base wemba Russia mbani no kubane base mu Cuba. You remember the Cuba missile crisis. Mbanga ndi wali nino ba mu Guyam ndi kumpi. Kugambanga nyendo zikasuka mu dakika 2 ne kitundu 3 ku dakika 7 ziba zituse wenkuba. Ono taziraba agendo ziraba ngazamu kubye de kiregeza taba na chance ya retaliation kati endagaano kye yali ebawadda nga middle range bazijjewo kubanga middle range tekuwa chance ya kwesasuza olina kubanga eza rongo range ojiraba nawe no gambo kasu sexina chakola nange kandete wabula omwezi oguli ne bazivaamu omwaka nga gutandika omwezi oguwedde president Donald Trump the naked emperor nasindika ekiwandiiko ekiri unclassified memo echa new space directive 4 nachiwa vice president nachiwa joint chief of staff nawa aba NASA bali aba NASA wo document national aeronautics and space administration tuwera bila nagamba flight director wabwe mu Uganda mchiga ati wano waino kubija mingira nezetomera mu banga nagamba bamuta kwash ari ba roho mchiga yakulembera flight path ezizo na za NASA kwash ari ba roho flight director wabwe Era ne basindikira ne secretaries of defense and state. Ekiwandiiko kirina ebintu eby'enjawulo kiwa okuteekawo okutraininga amagye ensuwalinga kye tuyita the unfettered access to freedom ya operation mu space okuprovidinga kye tuyita capabilities za joint and coalition forces doctrine omuli kye bayita peacetime ne across spectrum of conflict. Era Chikwasaganya ne intelligence community chisaba okuteekawo chief of staff owa space forces mu banga ajokwegata ne joint chiefs of staffs eranga kigamba nti space ya America operation eja kutambulira ku international law of which is truth wabula okusinzira nti US ebaddenga ewakanya kye tuyita anti-space weapons treaty chikulaga they are against international law Ngatu uziko mwaka kwa 2017 space.com ya reportinga ekigende dadala mu millions abiri mu mukaga n'emitwala 30 eza contracts eza Department of Defense contracts ne Lockheed Martin okuzimba obunyonyo obumwe obutini wansi wa ekitibwa laser advancement for next generation combat environment program tujja kutuka tujja kubulaba obukulwani sobo bonna mu maaso na buki lwaki ba betaga okuba nga babuteeka mu banga report yegamba nti bujja kuba ready by 2 mu gumu era nga report yene na link ku Dogo Graham vice president owa missile systems ne advanced programs ku Lockheed Martin space systems era nga Graham revealing anti the Air Force laser zija kuba examples za Lockheed Martin okoze sabalayate ya technology omuyiya agendo kuzitransferinga muche baita integrated weapons systems era obuzibu obuli yao bwe bagala
singa stechali chibi nyo British Ministry of Air Defense MOD stating am projection yo mwaka nkomi bili mwatanu ngigamba economies zetandise ebyenfuna byamawanga bitandise kubanga bisinzira ku bintu byomugwengula kyetuita space based system mwira by 2050 space based weapon systems zilinzo kuzimbibwa bungereza yo wegamba ngamwe muri na nuclear weapons wabula kino kiri extremely reckless tekirina tekiraga buvunanyizibwa okudiscussinga ku technologies omuli artificial intelligence mujukira wano nakola program ya artificial intelligence nga weapon zizino kwezisinzira ku artificial intelligence nga tumumanyama nyo kujaminga no genda no gamba peji yange tegula wonu chokanta deko bando zinjigula wo ereta bilala nga artificial intelligence gwe bagendo teka mu weapon zizino nga ziso nga basi obolo zihakinga ne baziyingiramu nkutegeza buba buzibu bwamanyi nyo okamala disastrous outcomes zinzo kuvamu ezitali planned nezireta obuzibu era chinza okuleta akavuyo akamanya nyo siku Amerika yoka wabula kunsi kubanga consequences ziba zigenda okuddawo mwana watu teziba nyangu ebisokera ddala nti bwokasuka katugambe ziba mu India ballistic missile uzitwala zigenda kuba oba besi oba yanga Amerika oba wa bowe baziraba oba zituse mu Uganda bowe bazikubira kati singa bazikubira mu bange lya Uganda debris zino zona ziba zigenda kugwa mu Uganda ekitegeeza abali yao that area ya East Africa omuyite empewo eyo yonna bona baba bagenda kubera radiated baba bagenda kubera exposed ku nuclear reagents baba bagenda for a doom baba bagenzi kufa mchitegele na yenze kienja gala ngabazi kasuka ze exploding ile munsi yawe tuwala bako rockets zibali bageza ako kasuka mubanga neze exploding nga neba astronauts mwebali ngabambuka neze exploding nga neba kaba maziga manjo kamala sigwe gusembye yo recently umwako guwebe baka se rockets meka emirundi emeke satu nga zigana nebakoze sa launch pad nasa ngekoze sa launch pad zaba Russia zikuriyerev nezikasuka era nazo one time nezituka nezigana kati cheta agaba kasuke bana ibiwa bi exploding ile munsi zaabwe sene wafe ekisingo kweunyisa ensi yetolola weapon zizino tizibera anti ziri weziba mu outer space tizitambula nafe yetegeza tujja na forusi nezituyita ko waguru so I don't feel nto muntu ye naye andibadde musanyufu okubanga are living under an ionized space etetaga. Now we can have that document from the president of the United States of America then tuberenga tusoma Mr. Producer ajakuba achitua that is the document chaandikidwa chali issued nga 19 omwezi ogwa mukutulansanja 2019 text of space policy directive 4 establishment of United States Space Force njitegera kati nga bocheke nenya ekiwandike ekyo olwalero 26 ogwokusatu 2019 kusawa 9:05 ndoza utunako wali waguru mugwo kusatu 26:2019 sawa 9:05 bade mazo kwefunira kopi yange kiwandiko cha state cha White House kigamba kitya subject establishment of United States Space Force section 1 introduction space is integral to our way of life this is America our national security and modern warfare. We bagamba. Ndine wankubadde
although United States systems have historically maintained a technological advance over those of our potential adversaries, those potential adversaries are now advancing their space capabilities and actively developing ways to deny our use of space in a crisis or a conflict. Now this is Coward America stating it. What debaba denga technologies is our mubanga. Ziba denunji emabega. Na ya abalala baba so kawo nebeba yina embira nyena abo. Bo, beyonge de dalo genda mumaso kulaganti space systems is our ziri waguru. Net technology okusingo wabo waba America. Neba gamba, it is imperative that the United States adapts its national security organization policies, doctrine, and capabilities to deter aggression and protect our interests. Chiri government ya America okuleta obukodyo bwabwe enkola zaabwe n'ennono yaabwe eyokubanga balemesa okulumbibwa n'okuma ebigendererwa byabwe. Nebagamba towards that end, tiku side yeyo, the Department of Defense, Department ya Defense, eja kubanga eteka mu nkola under existing authority wansi w'obuyinza obuliwo okubanga balaba ddala kino to masho baberenga bakulembeza bateke mu nkola ne space resources zaabwe okuditaringa n'okukauntalinga entiisaganya mu bwengula n'okuzimba proposal ezamateeka establishing a jet ya United States of America mbanga nga balitwala nga 6th branch ya United States Armed Forces within the Department of Air Force. Nebagamba, this is an important step towards a future military department for space. Chino chigere cha mugaso nyo mukutambulo genda maso kuteka yo eje mbanga irijoba yomo maseyo. Ntu wansi wa propose no, United States Space Force, eja kubanga e authorizinga, organizinga, okukunganya, to train, okutendeka, and to equip military space forces of the United, no kuwebio kuruanisa ama jega United States of America, agomo wengula, okusobola okubanga gai nache tuita, unfettered access to nga tegakwa atigwako kumbere eno nga balina access ya freedom to operate in munda in space mu space not providing nga chebaita vital capabilities oba obusobozi obwenkizo mukwegatta na majege balina ko mukago, that is of course na NATO era mu bisera ebyeddembe ne wamu mumbera eye entalo ezo kubanga tuliomwa atwala spectrum eno baje tuite spectrum conflicts, spectrum of conflicts singachi bachigenze mu bwengula. Section 2 egambye definitions okunyonyola kiki kye bategeza ngamba, for the purpose of this memorandum and the legislative proposal directed by section 3 of this memorandum, the following definitions shall apply. Olwensonga ya memorandum ne proposes zechina mateka eziri tambulira mukulagirirwa okwakawaira ko kusatu kuchiwandiko kino ebintu webiti bijja kubanga bikolebwa. A, the term United States Space Force refers to new branch of US States Armed Force to be initially pressed by statute within the Department of the Air Force. Nche chigambo amaje ga America gomu gwengula chitegeza baje kuteka branch mpya ya amaje gawe aga America nga gatekebwa mukawairo akafuga Air Force gaja kubaga kwasaganya ewamu ne Air Force mugwengula. They have not yet developed but system erimu tray oba it is in the bakery tujja kuba tulaba maso yebimu kubifananya yebimu. Nebagamba B, the term Department of Space Force refers to a future military department within Department of Defense that will be responsible for organizing, training and equipping United States Space Force. Techigambo Department ya Space Force kijja kutegeeza nti department eja eyebyamaje mu maso, a future military department ejo kuba wansi wa Department ya Defense nga evunanyizibwa okutendeka okukunga n'okwebyokulwanisa eje lya America ly'omugwengula. Twabira bako munasawo document ngoloza tusinika manyo
document yino efulu myekati authority okuvewa president si the term United Space Command refers to a unified combatant command to be established pursuant to the presidential memorandum of December 18, 2018, establishment of United States Space Command as a unified combat command that will be responsible for joint forces space operations as will be assigned in the United Command Plan. Nti ekigambo United States Space Command kitegeeza eje eryegafu edwani erigenda okutekebwawo wansi w'empandiika n'ekiwandiiko kya president ekyaliwo mwezi gwa Ntenvu nga 2018 ekyokuteekawo kye bayita Space Command ey'okwegatta ewamu ab'omu bwengula bakwatagana n'abawansi ab'okunyanja n'ewalala era bajja kuba nga bali buvunaanyizibwako kujje ery'omu bwengula ne operations ezinaabawo ebwanga pulaani ey'obwegafu ne bagamba Section 3 Legislative Proposal and Purpose enteesa oba kye basuubiza ekyetaagisiza n'ekigendererwa mu kuyisa mu nkola ey'amateeka gaabwe nti Secretary of Defense ajja kuba ateekayo proposal eri mu mateeka eri President ng'ayita mu office eya management and budget ejja okubanga establishinga ejje lya Amerika ery'omu bwengula nga party empya ey'amagye gaabwe mu Department ya Air Force. Nibaga the legislative proposal would, if enacted, singa propose na take wa mungkola nekirizwa, establish eja kuteka wo, eje, United States Force, ukuri organizing a training, wawene vyo kuwanisa, uluwa freedom, uluwa betu, eryo kola operations munda, no kufa mubwengula, to the space domain, to provide independent military options, for national leadership. Baberenga bale ta. Okusala woko echina maje. Okuwa webu namu nigina. Kubiobu kulembeze byabwe. Era n'okuteeka oche baita. Authority and effectiveness of joint force. Okulaba ngejerinu. Lija kubali kuatagana. Negana agawansi. The United States Space Force. Shall include both combat. And combat support functions. To enable prompt and sustained offensive. And defensive space operations and joint operations in all domains. Ejeria abolijja kuba amu abalwani naba abasupporting resupporting combat support functions ebijjo kuba mu bbanga ebyetaaga okubanga bikola ki bikozesebwa mu kulumba okuli okutaliiko kulemebebwa era n'okubanga beeteekako defense ne operations mu domains zonna kunyanja sea air land, water, and space. Without the United States Space Force shall be organized, trained, and equipped to meet the following priorities. Bigenderwa bibagenda okusinkana byebisooka. A. Protecting the nation's interests in space and the peaceful use of space for all responsible actors consistent with applicable law, including international law. Awochengande, that is a lie. That priority A is wrong. Kubanga zona zona international law bazivuddem endagaano ya 1967 ya Outer Space Treaty bajivam endagaano endale bajivam 2012 proposals onanga wenzenzi kutegeza ne bazivam are they going to comply with the international law nga ne Geneva Convention zitezikola ewaabwe matter of the fact tebali wansi wa Rome Statute ne International Criminal Court tebakwatako you give such criminals the authority so B. So we were on A, now let's go to B. Okay. We're on Section 3. Okay. Ensuring unfettered use of space for the United States okukiriza nti bakozesa obwengulo bwa amagye ga America national security purpose United States economy ebyenfuna byabwe United States person abantu baabwe ne bapatana ewamu ne ba allies C
deterring aggression and defending the nation, okubanga basobola okulemesa okulumbibwa n'okudefending eggwanga n'emikwano gya United States, ne United States ebigendererwa byalyo mu bikolwa ebyobuntisa munda n'ebweru ewa space. Now, eryo si yesikama wanga gona gatayina busobozi obwo okwefuula bakwano ba America. Eno ngeri mukubalimba, become our allies, katuteke base wamwe, mufuke ba alayi baffe, singa wabawo threat eno, tujja kuba tubayamba. They will not help you anywhere. They wouldn't, they can't. And they have not done it. Not anywhere. Tebachikola ngako. That is the shampoo. They put the shame, they remove the shame and leave the poo in your mindsets. You should take it. So that is propaganda. To practice hegemony, to take over bases, control amawanga amalala. Expansion, a manifest destiny, to take over mataka gaba lalu gaba under the guise in tibagazi ya bases are, they are making friendship. That is called the manifest destiny and the hegemony. So D, ensuring that needed space capabilities are integrated and available to all United States combatant commands. Mokuteka mkola anti obusobozi bwonna obw'omu space babwetaaga bonna era nga bunyigiriziddwa era nga buliwo wansi wa combatant commands z'amagye ga America. Bonna babagamba tugenda ku lutalo, bonna baba barespondinga okuva mu DOD and the War Office, so called the Pentagon. So we tulaba mu E, egamba projecting military power in, from, and to space in support of our national interests. And F, developing, maintaining, and improving a community of professionals focused on the national security demands of the space domain. Nto okuzimba, okumaintaining, okulabirira, n'okusigazawo, n'okuyozaayoza, okuteeka ku mutindo, kuyoyota okuteeka ku mutindo gwago. Improving community yaba professional nga balina essira ku by'okwerinda ebyetaagisibwa naddala mu nsonga z'obuwengula. Section 4. Section 4. Egamba the legislative proposal required by Section 3. We are on Section 4 scope. A bit, you've left it up. There. The legislative proposal required by Section 3 of this memorandum shall, in addition to the provisions required under Section 3 of this memorandum, include provisions that would, if enacted. Bagamant proposal yamateke yetagisibwa kabwaira kokusatu kuchiwandiko kino nga ogaseko provision hizo nezetagisibwa wansi wakawaira kokusatu akichiwandiko kino mulimu olukusoba ebetu singa kinaba kitekedwa mu nkola olujjo okwetaaga wati I, that is one, consolidate existing forces and authorities for military space activities as appropriate in order to minimize duplication of effort and eliminate bureaucratic inefficiencies, and okubera nga basobola okwasaganya amaje agaliwo nabo obuyinza basobole okwenyigira mu bikolwa ebyamaje gomugwengula nga bwe kyetaagisiza ddala babere nga bakendeza mukubanga batondawo kaweefuba omulala to minimize duplication of effort n'okujjawo kyetwandiise okwemalira okutalina nsonga zekuleeta the bureaucratic inefficiency. And two, not include the National Aeronautics and Space Administration. Tebaja kuteka mu NASA. Not include National Aeronautics and Space Administration, the National Oceanic and Atmospheric Administration, ababa National Oceanic and Atmospheric Administration, weba kwasaganya project ya HAPS, High Frequency Active Aerial Research Program, abasindika mu CC, nebakozi nga amataba, nebakola ki abo benyini abo, abakozi nga enjala, ababasiteka chemtrails mu bbanga, bebo, abapoisoninga amazzi, bebo benyini, abakola weather modification,
Ne baba gamba musimbe nsige nkubeja. Olumala ne guwayo ne bagamba nsigo za mwezafa katika tubaletele nsige namu. Ne baba letele zile zabo za GMO. Baina jibaita the National Reconnaissance Office kwasa ganyabu kesi. Baba ninyo njiziba nezibaita awak boxes. Zibaita eri mubanga mwengula. Ilaka stoa uziraba ibane kadish. Nyonyezo. Ziba neze tuita bazita AWACS oba AWAC ekitegeeza ziba long range airborne ladder systems ezi detecting enemy carrier aircrafts ne missiles era nezi directing attacker kuzo ziba equipped ne ladder systems ziba ita AWACS oba ekitegeeza airborne warning and control systems. Okay, so ne baba ne other non military space organizations or missions of the United States government. B, proposed United States Space Force should gaina kubanechi. One, include as determined by the Secretary of Defense in consultation with the secretaries of the military department, the uniformed and civilian personnel conducting and directing support space operations from all Department of Defense Armed Forces. So, in other words, the document is chwamv. Let's scroll down to section 5. Yeah, that is there, section 5. United States Space Force budget. There. Now they are saying, in accordance with the Department of Defense budget process, the Secretary of Defense shall submit to the Director of the Office of Management and budget of proposed budget for the United States Space Force to be included in Presidential Fiscal Year 2020 budget request. Bagala zisaba mu mwaka gwa 2022. Jukira omukulu akyasaba bukumbi mukaga kuzimba kisenge. Perosi akyaganye. Baganye. Banobe nyini. Baba anjikwa over 14 trillion zokuvamu China. Kibana sasula. Bear bonds zisinga wa mwaba Russia bazi gula kampuni nge ya Gazprom. Nezi tuwala. Their economy collapsing. But that deciding to inject 22 trillion mu military budget ya weno kwa advancing into bino. Once you are this naked prince over Emperor Trump. At the end of the Western civilization. How are they going to get the money? Choino kusubira yo expect wars mumaso. Because we waba wentalo chiba yamba to commit their bagare, obunyaguruzi, and their plunder. No kuba. So much is going to be stolen. Don't expect peace in Congo. Because it's where their budget is. The basingos are locating and they are going to steal. So section 6, United States Space Force Organization and Leadership. Those are many, many points. As we can scroll down, associate elements on seven, element 7. So, ngabola ba H1DKHO, we can just scroll down as people see how long the document is. Section 9 is operational authorization. How they of the National Security Council, you remember, all of those ones, they will be in 60 days there, they say, to be completed. Not later than 60 days from the date of security of department presents its proposal to the council. In 60 days, they have to be done with this one. Ngabachi maze. That is on section 9. Now, on section 10, 11, general provision. So, the thing is too warm up to the signatory down there. The Secretary of Defense is authorized and directed to publish this memorandum in the Federal Register. Donald J. Trump, the White House. That is the document. Now, what do we expect to see? Bichibye tu subira, okulaba bibaina okuzimba. How do amaje gakola gacha? How do the equipments, the nuclear warheads, ziba geno teka mubanga, zigenda kola zitia. Mkugambe tuino zibubumu. Mubanga yo tuina ze tuita merorites, oba meteors. Ntiyama injago gavayo ka asteroid belt ni gajak. Gono nye satellite nyingi gazi kubye nga mubanga.
nezifuka dysfunctional, neziba nga tezichi akola. Gas zenga netugalaba negakuba mubifo. Of recently gakubye nyo mubitundu vya Russia. Yotuba denga tulabayo, nga gajia gakuba. Tulabye incidents ziba denga mubifo ebimu nga Mexico. Wa, tulaba wansi mu Zimbabwe, we've seen in South Africa, gana mainja gajia nga negakuba. Kati go, tegavayo kutambulira ku programu ya abantu. Gasikibwa gravitation ne centrifugal forces. What does that mean? Gasobola kuva ku asteroid belt by all ways. Obagana gavanga kugebaita craze lima gavayo ne gajani gakuba. Ebintu bino ebiri mu bang ebiri ko waves ne bi exploding. Obane bi gakana byo. What do you expect? A global catastrophe. Let's see how the system works. Give us some of the images. Those images I'll be explaining one by one. We'll begin with that one of 21. Iragache waita GMD, land-based sites. Ingerijezi jia okubanga zikuata gana ne satellites. We'll drop those images and we'll see how I can explain them. Kuzimu ku proposed plans. Yes. Now that one, ali ku TV, echo chebaita GMD, land based site. Ku zinozebaita BMC, those are battle main combos, super combos, this indica. Then we see Namato Agalien. Eyo jebaita de Cheyenne Mountain Operation Center. Tisinga wabayo intercontinental ballistic missile kumukono wabotu nulide screen on your left hand, there is what is called an ICMB, that is intercontinental ballistic missile. Tisinga wajikubye aba Department of Space Program DSP baba ne satellite oluse sobola okulaba amangu webe sobodo okulaba nti missile jia. Kati ri entry vehicle ne decoys weziba zigenda kujia zitandike jukira na gambye bane boost phase negena ne flight phase intercontinental ballistic missile ne jia ku re-entry vehicles ino ebegenda kutaze twitter aluminium cuffs weziba ko decoys into what they do baba ne upgraded early warning ladder system mu areas ekitegeza betaga base nyingi kwa bagenda kuteka x band ladders ne upgraded the early warning ladders to follow about from maybe one COVID never take up propaganda to some anger so that they can get now we take. So zino zi GMD land based sites ne kasuka the Twitter kill vehicle over interceptor e communicating anaberi ababa bali kuziri ezibanga ezili na AWACS zinavuddeyo ne nkutegeza zebaita airborne warning and control systems. Wezambuka ziba neziri kutaka ziba ita ground based interceptor zika shukubo kuvaku meri oba kutaka neba communicatinga na zowanu negenda nekiruveiko neja nekubadiko iziwaliwa mubanga kati abasigadde wakati yao radiation wabajia mwe mumanyi obuzibu obuliwo tebajikubye erije vude tebajikirizana kuyingira wabwe bagenda kuba bakubira omubanga kati abali mu makati yao muganda wange abali mu makati yao mwe mu bamugenda okubanga mukola ki nga muoma, because it's not going to spare you at all. Give us another image you can give us at random. Yes, that one is called integrated approach to ballistic missile defenses. Eyo ngabo jitunuli devoti wotunuli la on your screen ntitula waku mkono ogwadio kukapanda kaliko TV Africa yewali jibaita fire control node ya MDE yewali ezitwa Belwi omuli ne interceptor launcher jibira. Now wetuba tulimu kwetegereza eyo party ya ansi natuwa tutunulira mu bitundu ebyomu mambuka. That is in the northern hemisphere. Okay? Yetuli mkulaba.
tulaba tuli mu bitundu bya Northern Hemisphere part of obudde ku bitundu olaba abantu basonze ka arrow wansi now that arrow we bali mwe bagisonze oba ovudde ku Spain eh oba ogendere ku side za ndibadengeza France oba ogenda nga mu UK kikazinga waguru so yeringa nga base yeringa etadde baina gye bayita flying del ya e ya ue wr ntisinga miso eveno ku launch detection baji launching at site 1 ku mukono gwa dio space sensors eziri mu banga kastazi payo nezijidaba nga ziri mu banga ngevude no ku 1 that is the launch detection space 2 ne kuba ko kibaita surveillance and track ewali ezitubanga against ladder mu nyanja au now we are speaking about what is happening in that area yandibadeya Atlantic bitundu webityao ndi kasitazimala okubanga zikozeko surveillance and track location ne intercept oba interceptor committee ku level 3 neberanga erokinga eva kujeitibwa de cobra den ladder zibera ku gato lusi mayanja obaze twitter c best ladder nege na ku part 4 nete ka oche baita refinement and interceptor updates nebaje kenenya nebaje updating etusewa cheche taga tugena juku batutia kati nebala ba threat entry vehicle ku level yokutano ne interceptor accusation wano interceptor baba baina kati okubanga bazikola chi bazisindika okuva ku Missile Field. Missile Field neva yo ne communicating nabe na fire control node. Aba fire control node ne baba ba communicating na ba interceptor launch. Olaba obukube ne wali aka logo ya TV Africa. Ye wali je baita interceptor launch. E communicating na ezo zona base, si best ladder, Cobra Deni, AGS ladder, ye wali ne NTYP ladder. Kati eno ne bakasuka mu fire control node ne bakasuka MID kill vehicle ne beranga jibaita the flying del ne jane kill vehicle ne kubatu kati je kubidao kubanga intercept ebera at level 6 webajira bat intercepting etuse ku level 6 mukasuka ne zesanga kati airspace je babam ne gwange libamu awo mwemo bamufunya obuzibu it will be our missile defense agency. That is an integrated approach to ballistic missile defenses. Ngaba sinzira. Bako zise zandiva dorusi. Ngaba satellite. Give us another one. Now, ezo zeziri emotoka zena gambieko. Aba Lockheed Martin. Obombo bebo agala okuba. Ngaba kola. Wenabudeo ne mkutegeza. Mubanga eyo obujanga okubayo nga they are called laser armed fighter jets ezobwezi kyo ziba laser armed nenga ziri eri mu space zikozesa laser beam and they are capable okubanga ziri na warheads nga zina nebyo kulwanisa so that is eba fleet yazo nga ziba zitambula that is type webagala uzi designing they can move everywhere. Can you imagine ngabuli woli abasajja ba Air Force Study Strategy Guide bulikasera nga bakutunuza mwe mundu nge kulimu mu bwengula who would they want to move nge mundu we kutunu demo ani agalo tambula ngo tunuzidwa mu mudumo gwe mundu this is against humanity that is weaponizing space kubanga ba ndagano ya Outer Space Treaty yaliko mulo ndankaga musamba evayo neberanga egana ebintu ngebi now about Lockheed Martin once we gang in America they need to do this but if you now kutegeza they just want to bring obite kamu nkola no kuta document ngeno ebisere bimu ziba threat ngatibana advancing kutuka wao those are just suggestions zizamu ngaze betaga ogira to build it the same ngabola bawo that is the DOD tomorrow. So it's called the Department of Defense Infographic. Chichiche betaga
achieving full spectrum dominance. Chichigendere wachabwe. The satellites walimu banga zigaidinga. Baina miso walimu banga already. Eba jeri. Itambla in the space and then the cyber. Then they have land and sea. Everywhere. Tulaba wanamato ga craft carriers. Submarines samuya. And wale chigambo TV Africa. Enyonyi mubanga. So that everywhere. Baso wala den tulaba zinuzibomba. Jolaba wakati, this is a graphic ya Department of Defense from their website. Iraga nga wesobolo sura ama je, enyonyi jolaba wakati. Those are called the paratroopers, abakiri la kuparachute. They can deploy them okuvamu air, they can deploy from the space wagulumu satellite. Eno tulaba zikawundo on this side of air and land. Kumukono wakono we see, yobjibaita Northrop B-2. Tulaba zino aircraft carrier. Ziri ya ungeza Calvin Sony, ziri ya o USS Nimtiz, USS Abraham Lincoln, then you know tulaba submarine and all of those. So those are the strategies. Ngabo genda maso. That is for what they call the European component. How they are going to deploy it in Europe. Eja okubanga eva kolera. That is the proposed plan. Yokubanga primary ladder function, surveillance track. Ne precision discrimination space sensor walieri ziba zino kubayo launch point for the US ne launch point for Europe mu bitundu ebyandibadde ebya Europe munda how to intercept launchers tuziraba European mid course ladder ngabwe kola flying drones ladder kill vehicles zibera yeri mu banga wano sometimes ngazivayo nezikuwasa ganya neitibwa GMD Fire Control US kunsonda waguru etegeza mu space baba already baina yo base ebesobola okuyimirira yo neberange kulachi kuba ngawe kuwasa ganya ne space sensors eziva ku satellite neba kubabuli kimu ekiba kyetaaga eyo ye sample ya mission overview ya FTG06 31st January industry week. They are now trying to show how they can really do demonstrate a long interceptor time of flight, medium closing velocity engagement of threat representatives, as it were RBM, bakozesa SBX, nga yekolanga online sensor, wansuwa capability enhanced to, obajibaita CE, to ne GBI nga performing functions oku discriminating and oku intercepting lethal objects from a target scene mu counter measures nga webeta agokola common event 1 common event 2 maneuvering ya terminal engagement ya satellite yebangeri mu banga then zineza AN oba TPY2 eba offline tosobola jifuna ne C-base X band ladder jibaita SBXC based X band ladder. So all of those because now that one jotunuli dao it shows jibadenga iraga closest between ya Russian plate nebanu abandi bade weba chunenga still studio line tuja kuba tujita tuberenga tweke nenya kunsonga ezo tuwazi korako mu future wo. Yes, another one is there. Evuddeyo neberanga nayo evayo netulaga how the thing would work somehow nebakulaga example nti yao Iran singe kasuse missile rocket ku number 2 bagambi number 1 when wali akagambo TV Africa nti that is for example bate kaonga Iran mbu Iran singe falinze rocket ku number 2 rocket hit ebera detected in early satellite warning ku phase 2 walieri satellite ebejirabye ujiraba wali kagambo live kati ndi ku 3 wabawo che twitter threat missiles zibera tracked towards base ladder ku 3 tuba baba bazira ku ladder bazilookinga eri wano wansi ladder kayumba wansi agagayumba bagaita gazok. Atuwechibela nchijidetectinze, nchijitegera, it locks.
kati warheads ne decoys zita nsokspiringa ne baba ne exo oba ku set eyokuna yandiba the threat missile tracked by the European or the Middle East ladder ngaze baina mu Czech Republic part 5 ne janera gache twitter interceptor missile fired abo baba bazikase kuva mu Poland awutuli nkula ga from mapo yojola abazimiride ku mapo yensi from Poland now 6 kill vehicle nga eri distinguishes decoys and destroys warheads kasta ezekenenya ngetunulira warheads nendala ngezaula ne decoys ngejange zintercepting ngezikuba kati yao aba wansi ku ground mwe mujja muba ngamugenda kuirabirira kumbera eyo bwetyo full spectrum dominance. Those are their full battles in there. So we can have the spectrum of modern warfare. That thing that is like how do we call it? That is like yes. Ngabutufuna esimu muja okubanga mukuba eyo jibaita the spectrum of modern warfare. Strategy ya webaina chibaita close quarter combat, ni baba ni fire maneuver, ni baba ni mechanized warfare, operation warfare, air and naval warfare, logistic warfare, strategies warfare, space warfare, geostrategic warfare. Now the geostrategic warfare, yeyo jibaba kubisabe budude takaneri kutukane walala. Ni grand strategic warfare. All of that, that's the full spectrum modern warfare jibagaro zimba but in kugamba binobyo nabijia after they have lost many battles bagi na musiri ya ni baba jayu ni bagara tumeke ku mugris gris ne crossing nege na musiangai cooperation they wanted to intervene everywhere baga dogenda mu Venezuela bata deo dazi top rove nezi irushin 46 zama zedo deploying ayo so ne kuya bwe mu Venezuela gani the best thing is kutes kuta echiwandi ko bwe chiti echithreteninga echitisa tisa ah okuteka mawanga kubunkenke give us the studio line 0753 1932 60 TV Africa. Hello, hello, hello TV Africa. Nani sebo ndesizo mukima boyogerere esebo Esebo sizomu. Kakati sebo, nengi nguza. Aba sati ya wano kikiriwe nebio, ivo kuchi, irevo faji. Kuhanga mazima, nze ngamba mtufu tuwe savire nyo Uganda, okurali ze wamu. Kuhanga, enensi, ni wangu vade Uganda ya favala, wajira vange chitu kilo cha abono. Na hini, enensi nungi nyumu kama vada chatu kume, ya chatu wangu za. Zemba tente ita tulimuko hili ya mwenkwe. Loko sechi munu kwa gala na. Esebo. Tuvelenga kusava nyo. Kupafe tujina amanyi. Wano tujina amanyi. Esebo. Esebo. Tujina amanyi. Elia dala. Nchimanyi sizomu tujina amanyi. Zemba tente ita banange. Gulomaya gali mwende. Tusovulu kwa tize wamu. Abataji ya tevasovula kutufufu gaza. Unakatunde mwezi. Esebo. Mkama unkumide. Ashe. Uwe vale nyoku tukunde. Mbate nje kala kusinka na kusebo. Tukere mungu. Esebo. Nze nsangi kwa ayo. Kastoja ku TV Africa. Tusangi kwa mazichi ndiye chizungu. Amina mkate wange. Mkama kume nyo. Amen ra. Ashe. TV Africa. Halo. Kwawe kweza gwanda bochi. Esebo Katumba. Adege de muzei. Esebo. Ha, kati gula bi osubidwa. Kale, nayo jakufuna aliko, ojafuna aliko dini. Ndoza ba streaming ze ku page, labika stream kweri. Hello. Yes, sir. TV Africa, hello. Hello. Hello.
Allo, Anyon. Allo, Anyon, okubidewa. Allo? Allo, tukuulira gwani. Tukuulira gwani okubidewa nyabo. Gwani. Allo? Allo, yogera nyabo tesa. Tukuulira oli live ku TV Africa. Ani? Adikana tetu. E nyabo. Genda maso. Genda maso getu. Anti mada yukubide ku TV Africa. Okubye live ku TV Africa. Yogera ni Grand Abbot da West Zulu. Sobodo okubango vako. Netu badetu kupiki nze. Echikubu zaabu zaabu. Okube simu munango kendeza kuterefine. Uleme kwe uliriza. Kwa wewe uliriza, nja kubasi sobola kufu. Nane inga laini ya fechali nzugule ya 0-5-3-19-3-2 mkaga kutuja okubanga tuyitira tuberenga tutesa tisa obanga tutesa kunsonga zona. Wabula abaina obaba oku messages sija kubanga nzisoma abategeza zitutataganyamu ewamu nenetu waka wafe. Nenga studio line eri open ku 0-5-3-19-3-2 mkaga. Tuberenga tuogera kumbira eyo kubanga bye tuzze nga tulaba. Atasobola kufuna topic yezo nga tujikwasaganya ku kiyitibwa Future Wars. Osobola okwefunira kopi bweziri kubanga twajja twogerako eno yandibadde nga continuation endala ey'enjawulo. Waliwo project nyingi nnyo ezikwasaganya mu bwengula eyo ze tujja okubanga tukola mu maaso awo. Tubere nga tuzekenneenya, tubere nga tumanyiza ddala ekyo kye kiki. Tulina kye tuyita SSSS, simanyi obaba mwali mukiwuliddeko, naye tujja kuba nga nakyo, tujja kuba nga tukyogerako. Wabula studio line eri open, tujja kuba nga tubafuna okubanga twogerezganya namu. Wabula nkugambye bintu bingi nnyo ebivaayo bye tulaba oba ebintu ebikozesebwa nga they are not si birungi kubanga bigenda mu nsi oba okubanga bikozesebwa mu battles ng'eyo yimu nkugambye gye bayita SSS ku kintu ekyesinga oba okumanyikibwa mu lutalo olumu olwakozesebwa nga olwa Iraq. TV Africa, hello? Ok, tusobodde kubanga tukufuna naye nga ok, network ne keep on trying ngene maso nga mutrainga esimu ejja kubanga kweri nti bwe twekenneenya musajja nga sizomu agambye sizomu mwe bwoyogerere tulina amaanyi naye twetaaga okwetereza. TV Africa. Hello? Hello, Anyon okubiddewa? Hello? Hello, osobodde kubanga ovako buvi. Continue trying, the line is on. Network. Yeah, tujja kutambulira kuoyo. Nenga ku 0-5-3-19-3-2 mkaga. Yes, TV Africa. Hello? Hello, sebo Anyon. Anyon okwetwogedde naye? Ano Sam. Sam, erina lye ly'ekiddugavu gwani? Esebo, erinnya lye ly'ekiddugavu gwani? Tugumisirize. Esebo, tugumisirize. Kati temba gye njagala kubuuza. Kati teriyo nsi erina kati nga bali tutumyeza irongezo nga tezisobola ziraba. Okay. Wajubi nalawa atasa ya gede tumuzinga guno. Timanyi gwani ilalirina na inga waga ambateri. Tebuto wala kuhugu kwa. Tebuteri umuteri sote ya itesu wala gula wa. Ate uwaga waga kusindika eh. Esebo. Wabu sindika nebu genda. Teri itesu wala gula ambati. Katu kuhugu redu kuteke. Uchiwa waga kusindika. Okay. Esebo nange nkulaba nkuuliriza esebo. TV Africa, hello? Hello? Hello, Anyon akubye wano? Ane Bifa. Ani, Bifa?
Esebo. Esebo. We are complaining that we have solutions. In that platform of no government will go take a solution again. What is it? Suppose this following As black people, okubanga tusobola okuva mu mbeera bwetyo. Anyway, nga tetunatambula nnyo wala nnyo kubanda obudde buweddeyo ate nina okuddamu ebibuuzo. Omusajja w'Entebbe agambye kiki kitwetaaga okubanga tukola kuba tukomplaininga nnyo. N'agamba mu bintu byonna ngenda kigatta n'ekyomukulu sizomu ebweyogerere. Abasajja abantu bye bakola biki ebyo twetaaga ddala okubanga tukolagana tubeere nga tubeera wamu kubanga tulina amaanyi ag'enjawulo. So nasigenze nnyo wala nagamba satellite esinga obukulu mu bbanga yateekebwayo Bafirika. Go do your homework. Noonya banaga bagita Black Knight eri mu bbanga eri myaka ng'enkumi ttaano. By then the white man didn't know what even a shoe was. Natamanyi na kijiko kya chuma. The Black Knight Jerry mu unexplained NASA files. Tujja kujja wano zonna nzikole olabe. Nagamba the best option. We have misused the power. Ekyomukulu sizomu ebweyogerere kyayogeredde nti mu butuufu buli omu yeetaaga munne. For example, mu biseera nga bino eby'omusana ate nammwe munjulira kino mukimanyi. Mu biseera bino ng'ebyomusana okimanyi olw'efutwa abantu abamu abadduga buli ebyeyinako osobola okukola omukolo mu biseera bino ebyomusana nga bw'ogulaba naye ne wabaayo wali abayita enkuba ne bagibakubya ku mukolo nga ssebo mwinakwatayo kasente nga kaako okubawa enkuba ne bagikwata mu bbanga. Now that is a gift. Now these gifts have been wasted and misused. Mubikoze sezabu bi. Dry season. Yene mba nga manyi. Erando za chijakuneta agisa ako. Ogenda ko. Kubamu kube manyi. Abato nye senkuba. Kastana sange misiri jawe ha. Nga nabote vaina meri. Baja kweta gakulangira. Just to get that ame. Ntifisera vyache. Yene hebo baso boroto nye senkuba. Leketo nye. Because they command nature. Baina mera nini. Baina ecosymic connection to nature. They have everything connected with carbon. 6 neutrons, 6 electrons, 6 protons. They have their number and atenga bali in command. Nkuba bajitonye sanga. Neja netonya. How dare to be that to visera vieche ya bantu nebale mwa. Nti nkuba ya gendo. Nga yet we can speak with nature. Nkuba nebe rangi etonya. TV Africa. Mkama honi ya tukiwa mkwa miyo kukarona. Waliwo omwami yayogera ku gambo namulyako somewhere yanga gamba nti Uganda okumanya ina amaanyi mangi era abazungu bagisa ku byuma kwe bagipimira nsaba otangazemu ku mukantu akuubuuka mayo kalina kaidia kati fe abasomerako olabe namiryango edda walingawo father edda nga naffe tetunazaalibwa myaka gy'enkaaga ngalinga father okusomero naye nga ina satellite just strictly jaraninga imuntalinga Uganda era abali babaddeke na miryango ekyo bakimanyi completely. Omwami omu omukiga yali asomera kusomero eyo bwe yafuna scholarship n'agenda mu Norway mu myaka ng'egya nsanvu nga babe agenda okukimanya nga bali abasajja bamanyi byonna ebikwatagana kufu kubanga wano humanity obuntu bwe butandikira mu East Africa.
ye wali amazi Great Lakes ye wali mama chovola ba papa baani abakulembeze bamanga gabazu ba Gandhi muna bagala baleta wano buli omwe agala kujja wano that gift from God bagala kujja wano but we have failed to recognize our power just we need Chovola batweta aga okulivivinga our spirituality tujiteke kuleve ndala. We need another foreign Babylon tower to regain our power. Yes, sir. Ashi. We need another foreign Babylon tower to regain our power. Kuba ogendo kweke nenya amanyi gona galiwana. Singa tulina spiritual army. Say spiritual army. Omuntu wa manipulating gwengo mubbie na manya gundi onzibye na sindika injuchi communicating with the insects na muzinda if they bring their force ngabe kapise bichi musindike yo busindi sinji njuchi njuchi tebaji gamba you are under arrest you are under chiziba sala ko chiro mu camp inzo kunda bila we baduka such things bawani kenyonyi zawe abakubisa abantu lada just pull out those planes up to ground. Let's use our spiritual givenness, our spiritual given powers and rights. Zandibade zenjawulo. Tugumisirize amawanga gaina. Yes, ballistic missiles zezimu. Neja short range tezitera labika. Ogeno zira banga yatu seda. Then walwo ne mpamvu oba za long range. Nga eyitibwa eya RT2 PM2 Topol M yaba Russia mostly single bunene je baita Saturn RR ina throw weight ya kilograms kanana mu 8 kubya mugwa ba peacekeepers oba oguitidwa ugwa UN so those ones zisobola kubanga teziri detected ngatosobola kubanga ogiraba nkugambye basobola jita SS27 oba ne bajita RT TU TTH Topol M ezo waliwo gye baita RS 24 YARS SS 29 ne those ones ezo zonna zanjawulo then waliwo eyitibwa Shamat so nyingi that is cannot be detected oba ezitasobola kubanga zirabibwa naye nga zikasuka mu range empanvu zandibadde nyingi o kamala so tujja kubanga tunzikira wano program ya fe olunaku olwaleero ku TV Africa obadde ne Grand Abbott the West Zulu tubadde ku Full Spectrum Dominance ekiwandiika ekyo tukifunye okuva mu White House tuliba chance okubanga tusobodde ofuna ku kopi yeyo naffe ne twekenenya kuntiseno naye nga mu byonna ekigendererwa ekimu kya kutiisa tiisa it is propaganda kubanga walala balemeddwa bagezezaako ku mu Venezuela balemeseddwayo bagenze mu Ukraine babakubirayo ne bagobwayo mu Syria Islamic State yabo gye bateekawo nevaawo bagadde okukola ku Greece Nicolas Tsipras n'abalema na crossing of East Pacific Rim sanctions ze bataddewo tezikola North Korea yefuse North Korea so balina okufulumya ekiwandiiko ekitiisa tiisa wherever you go, it's the world.